Nzerito Jo Mpologoma. Hey. Sina muntu gwene gomba. Ah. Bunjagala mbengoyo taliyo. Nemu byenkola mwenna abazze mungoberera sina gwenfanana. Nefanana nzeka. Wabula ekintu ekinkipi nze okubanga ndi kino gwe ky'ondabamu oba ekyo ky'ozza ompuliramu. Nkola nnyo buli lunaku. Olunaku luno lwe ndimu lusinge ku lwajjo lwe nabaddeko. Olunaku luno lwe ndimu olwa today. Njagala lusinge yesterday. Kye kintu mu bulamu bwange buli kaseera njagala nkole ekintu ekinnyongerako okusinga nga bwe nabadde mu lunaku luno lwe nayiseemu. Naawe bw'oya bw'otyo. Buli kadde, buli minute, buli kaseera, oyina kulowooza ku ekyo ky'okola. Okukimekinga better buli kadde, buli kaseera. Kyekyo liito jjo, lwaki siina muntu gwe neegomba. Mbalabirako bulabirizi, mbalabirako bulabirizi. Then ne nnyongera mu kyange kye mpulaninga oba ekyo kye ngoba. Better. Ali mbuuza. Liito jjo gye nkolera each and every day. Mbuza nange tonegomba. Nobera ononda BMW oganti. Nandi gambe boyanti negomba gundi obagundi. But mulabirako. Olabulabi yakola. Abantu mbalabirako nengambo olabo yalya obwato singa nange kale nkola kino na kino. Because nange nine ndoze yange nange nina plani yange. Zato wana tukakoru mwokogo bantu singa nali pikini.